Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'di. Empisa ennungi mu ngeri ennyangu kwe kukolera abantu abalala ebyo byoyagala naye bakolere. Enkizo eri n'empisa ennungi y'ey'obutaggwaawo ne bw'ozikolera abantu bonna, so nga ate ebirala ebigabwa bw'obigaba ennyo bituuka ne biggwaawo. Yagamba sallallahu alaihi wasallama, innakum la tasa'una an-nasa bi amwalikum walakin liyasa'ahum minkum bastul wajhi wa husnul khuluqi. Yagamba nti temusobola kubeera nti mumatiza abantu na nsimbi zammwe, kubanga bw'obagabira tebakkuta, so nga ate bw'ozigaba ennyo zigenda kuggwaawo. Naye yagamba nti abantu bano mubabunye ebyenyi ebyanjulukufu n'empisa ennungi. Abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, empisa ennungi zirina enkizo y'amaanyi olw'ensonga nti zikwagaza abantu kuno ku nsi, so nga ate ne mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala zikusitula amadaala. Gw'owulira nabbi wa Allah bwe yatugamba, innal mu'mina la yudriku bi husni khuluqihi darajata as-sa'imi al-qa'im. Omukkiriza asobola okubeera nti afuna eddaala ng'ayitidde mu kukola empisa ennungi, n'abeera nti yenkanankana n'oyo asiiba emisana ate n'asituka ekiro n'asaala qiyamul layli. N'olwekyo tukole empisa ennungi eri abantu abalala. Tewekkiriranya ng'abalala oluusi bwe bakola. Bannange, osobolera ddala okubeera nti obeera omuntu ow'empisa ng'oyita mu bintu nga bino wammanga. Ekisookera ddala, beera omuntu atakosa muntu yenna newankubadde oyo ayinza okuba nga akkosezza. Kyakubiri, gabanako k'ofunye n'abalala. Ekyokusatu, beera muntu agumiikiriza ebyo ebinakuwaza ebikutuusibwako abantu abalala. So nga mu ngeri y'emu fuba obeerenga n'akamwenyumwenyu ku kyenyi kyo. Tubeere abantu ab'empisa ate kitandika naawe. Assalamu alaikum.